الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته علي. أوصيكم وإياي بتقوى الله كما قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. Asinziba mtufu okusinziba ya Allah mulezo wafe nanyini kutugabirira tumusaba soku sasa n'emirembe kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yayebukana mulezo wafe oyawaniridde eggulu n'ebinene ebiri eyo tatendwa na kitendo kyonna kya bunyoomuufu wadde kimukakanya. Tumusaba soku sasa n'emirembe kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nikwa bonna abanaamugoberera tusa Allah walizinga kenseno urwaliru biidhinihi ta'ala katulabe ebimu kubibuzo nabi wa katonda aitwa Musa alayhi salatu wassalam biyabuza Allah subhanahu wa ta'ala nabi mwanukula ngenzira muji yabiddamu ngatibiraga ntibina gubifevalinga tibiyayina saidi jebigwa wabulu mulezi wafenga wali mwenkanya mulamuzi ya mwenkanya ya vida munga bitu yamba bienja gala tuyebu uzeko ya tufunamwe vyo kuhiga bili ya bibuzo nino bili musambu. Musa alayhi salatu wa salam ya nabi ehelea kulembe daba Israeli wayone Isa alayhi salatu wa salam boba abele nyomba Israeli mba nabi mbi afayo abogiru wako abayina abantu abanji oyi nabi asinga Musa alayhi salatu wassalam. Musa yomu kubagalwa ba Allah muba nabi baul azim atenga bali so friendly Musa mwali alayhi salatu wassalam. Mujukire nti Allah yachazaako Musa muggulu Allah neyanjula maaso ga Musa namugamba nti ya Musa innani ana Allah. Musa oze kunchalira nego chalide bamuyita Allah eyugire linnya lye abe bitibwa awo twamanyira no erinnya lye omulezi wa fi Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah yanjula maso ga Musa ekino kya mumpisa kiragano buvunanizibwa nibo bagwani kogera amanya go vawa nebirala okuyanjula kya mumpisa Allah yanjula ya Musa. Musa yakulembera abaisraeli mumbera yali enzibu bali bantu bampaka era kada Musa ayudhkara fil Qur'ani kullu yabula kate Qur'ani kale yogere ku muntu omu Musa kubanga emizejo nnaje mulaba tukola embeera ze tulimu egguma abantu bayina tuli mivumba gya abaisraeli byonna babikola da ekitagambika kati aina byabuza Allah oba byasaba Allah fa ajabahu rabbu mulezo namwanukula Musa yasaba yabuza Allah subhanahu wa ta'ala nti Allah wange munsi muntu ki asinga okuba n'ekitiibwa munsi muntu ki asinga okuba n'ekitiibwa Allah yamwanukula namugamba nti Musa omuntu Musa asinga okuba n'ekitiibwa huwa alladhi idha qaddala ghafala omuntu Musa gwe asinga okuba ekitiibwa era asinga ekitiibwa mu bantu yoyo nga singa baba munyezeza oba musobezza asonyiwa n'aleka. Tuli mu bibuzo bya Musa byabuuza Allah subhanahu wa ta'ala tubifunamu ekyokuyiga butya bwetuwangaala mu nsi. Musa abuuza Allah ekibuzo ekisooka nti mu nsi muntu ki asinga okuba n'ekitiibwa Allah namugamba nti omuntu asinga okuba n'ekitiibwa mu nsi al mukrimu la ashad huwa alladhi idha qaddala ghafala mtu asinga okuba n'ekitiibwa mu bantu abawangala mu nsi yoyo nga bw'abaana kuwaziddwa oba anyigiriziddwa baba munyezezza asonyiwa. Ekyo nno kigenda eri abakulembeze baffe kigenda eri mwe abalina amaka kigenda eri abantu abawangala ne bannammwe nga mulina obukulembeze okwemanyiza okusonyiwa. Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abagumbaganyi bajje Madina imagine baba gobe makka mu mbeera etali nnungi
abasiraamu baagobwa e Makka nga bavuggibwa mu maka gaabwe, abantu bava e Makka ne baleka bizinesi zaabwe, basahabi bangi battibwa mu mbeera z'okusenguka. Era bona asoma Hayatul Arabu Qabla al-Islam, embeera ezaali mu busiraamu, embeera Abaarabu ze baali mu tebannafuna busiraamu, baali babi nnyo ekitagambika. Era mulaba nti falamma ishtadda al-adha bil mu'minin, nabbi bwe yalaba ng'embeera esusse ng'abasamba babunyaabunya babatta n'ebirala, amarahum bil hijil, yasooka n'afunako gurupu y'abantu 15 n'awa oda basenguke ne bagenda mu Ethiopia. Bakulembera Uthman ibn Affan ne mukyala waitibwa Ruqayya, bagenda abasajja 10 n'abakyala 5. Era tekyabamalira, baddamu ne banyigiriza abasamu embeera etagambika, olwo Allah kwe kuwa oda abasamu ne basooka bagenda wa e Makka, magene Madina. Baabali Madina, waliwo e gurupu y'abantu eyabasalako ng'ereza ebbalumbagana e Madina. Abu Sufyan yali omugagga w'e Makka ebiseera ebyo, yasindika muwala we n'agenderamu gwe bayita Jowiriya, nga yaduumidde ejje erigenza okulwanisa abasiraamu. Bwe batuuka e Madina, abasiraamu baabagwako ne babasalako. Bwe babasalako, baakwata mangu gurupu eyo erimu abakyala babiri, erimu omukyala omu, oyo muwala wa Abu Sufyan, Jowiriya, ne gurupu gye basooka y'abantu 46, ne babatwala mu maaso g'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omubaka yabuuza basahabi ba Umar ba Abubakari baani, abantu bano bali bazze tukolako bulumbaganyi, mwe musalawo ki, tubakole ki? Abubakari yagamba nti abantu bano bali bazze kututta, baatugoba n'eggwaganya n'e Madina, tubatte baveewo. Umar n'agamba siri mabega waakyo, abantu bano buli omwa tugenda musalira ssente, bwazisasula yennula ddeyo. Oba si kyekyo, tugenda kufuna omusiraamu, buli musiraamu tumuwa omuntu omu mu bana abavudde wa e Makka amutwale mu maka ge, eri mujayina mutwe agisomesa abaana b'obusiraamu abali mu maka ago okumala emyaka 5. Abaana bona akuguka mu irimu eyo nga tubata baddayo. Oba si kyekyo, buli omu aleete ssente ze tugenda omusalira yennule. Abaatumyanga ssente ne zibula nga balina kubeera maka ga basahabi kusomesa irimu gye balina. Kati muwala wa Abu Sufyan gwe bayita Jowiriya, taata we bw'awulira ekyo nti baagala ssente, yali mugagga nnyo, n'abuuza omubaka ayogere ssente z'ayagala ate muwala waddeyo. Mbaka n'amugamba nti muwala we yetaggibwako ssente, oyo tagenda kuteebwa, tumuwambye. Bwe wayita ebbanga teyali lya wiiki nga 2, Jowiriya n'asiramuka n'ayingira obusiraamu. Bwe ayingira obusiraamu, Allah wa nabbi oda ng'amulagira nti omuntu asiramuse tasobola ate kudda mikono gy'abakufaaru. Muhammad wuwo muwala oyo, muwala wa Abu Sufyan ne binamu woowa. Bali abaayina abasajja be baabakwata n'omuwala ono ne bawulira ennaku nti ate kati omubaka kaawooye Jowiriya asiramuse, bano tetukyasobola bakozesa, tubanga abakozesa abakoddomi b'omubaka kubanga bajja n'oli sallallahu alaihi wasallam, nabaga mukole kimuli ekyo mwagala. Ne batta basahabi, ne batta abasajja bali bonna buli yagala ng'okusiramuka, ne bamutana ddayo, abamu baasiramuka. Wayita ebbanga lyali ttono, Abu Sufyan ajja Madina, ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam n'akyala mbutongole, n'atoola shahada, n'aggagga omukulembeze, n'atoola shahada, muwala we n'amulekayo mbufumbe wa nabbi sallallahu alaihi wasallam, n'addayo e Makka. Mujjukire nti Allah yali alaganisiza nabbi mu Qur'an, n'amugamba nti mugenda kudda bangi nga bajjudde ku haramu e Makka, abambali maka ga Abu Sufyan. N'abatunuulira bw'ati ne bamutunuulira, n'ababuuza ekibuuzo kino wammanga, n'abuuza nti madha tadhunnuna anni fa'ilu lakum, ku bintu bye mwatukola mwatta abantu baffe bangi, abantu muffe baalemala, abantu baayavuwala, abantu baafa, kati mutudde wano mwenanga n'abaatutambalabako, mwagala mbakole ki era muwulire ki kye mwagala mumbuulire. Baagamba nti nadhunnu alaika khairun akhun karim, tulowooza nti ogenda tulowooleza birungi byerere, tusaba kutusonyiwa. Nabbi nga batunudde bw'ati, bonna basahabi balinze nti omusajja ono ayinza okuwa oda nti mubaggyeko ensingo, olw'ensonga baatubonyaabonya nnyo era bangi abantu baafa. N'abagamba nti madha tadhunnuna anni fa'ilu lakum,
mumwagala mbakole ki naga tusaba kutusonyiwa nabaga nti idhahabu mustuke muve mu maaso mugende a antum tulaka olwaleero mutereddwa muri free balooza nti banabbi yali mubasaagisa buli yatunuulinanga muli nga tayagala kugenda baagambira omu nti nashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah tuyingidde obusiraamu tukkiriza allah lyomu era muhammadi gwembaka obusiraamu bulinawo obukkiriza okuwoolera eggwanga bulinawo obwagala osonyiwe osobole okufuna ekitiibwa isa musa alaihi salatu wassalaamu ensonga gye yasaba allah owulidde omubaka bwagikutte musa abuuza allah nti mu nsi muntu ki gw'osinga okuwa ekitiibwa nayega nti omuntu gwensinga okuwa ekitiibwa yooyo idha kaddala ghafala bw'aba afunye ensonga ng'emunyize yaasonyiwa ye muhammadin sallallahu alaihi wasallam okimanyi bulungi nti daful yamusalako nga balina mu lutalo we bava nabbi ng'alooza biwedde agenda okukola bwati daful ng'ayimiridde awo daful ng'ayina ekiso yabuuza muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti man yamnauka minni ya muhammad tuli babiri teri aliwo muhammad yanaakuntaasaako essaawa eno namuga nti allahu fissama mulezi wange ali muggulu asobola okuntaasaako farajafa bihim sakinatahu yatandika okukankana bwati n'ekisooke kyamuva mu ngalo ne kigwa nabbi waatudde n'akikwata n'ayimirira dafulu yagwa wansi nabbi abuuza daful nti mani yamnauka minni ya daful wadduze kunzita kati saawa eno nkubuuza ani gwe akuntaasaako n'amugamba nti teri okuleka gwe muhammadin saa sallama faghfirri nsaba kunsonyiwa n'amugamba nti qif yimirira khudu sakinatak kwata ekiso kyo marru alayi nva mu maaso genda yatyo kikwata yatyo okugenda faqaala ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah eyo vaayo muhammadin sallallahu alaihi wasallam yajja n'asomera abasiraamu aye egamba nti wajazaau sayi'a sayi'atun mithluha abebitiibwa mwe mulowooza nti ekibi kivaawo na kibi idifaa billati hiya ahsan omuntu bwakukola ekintu nga kibi nga kikunakuwazza nnyo muddizeemu ekirungi فإذا لك بينك وبينه عداوة كأنه ولي الحميد بصبرو كيرينجا ومتوكو بدولا بانغو مولابي وونغا تمزكتا نيبو كيرينجا نغا تمولي بامكوانو مفانفي تولي كوتشي تولي كوبوزو بيا موسى عليه الصلاة والسلام بيابوزا الله بيدي مسانفو نيغا توغا تفنومي تشوكو ييغا يابوزا تشوزا تشوكا الله وانغي مونتو تشي مونسي غوسينغو كوتشيوا naamugamba nti huwa allazi idha qaddala waghafala omuntu gwensinga okuba ekitiibwa mu nsi yooyo nga bw'aba anyigiriziddwa oba nanakuwazibwa asonyiwa ab'ebitiibwa bakulembeze oba gavumenti yaffe mulinamu omutima ogwo okulowooza okwo okw'okuba nti abantu mubatwalenga baana gye muli nti osobola okukeera enkya omuntu ali mu nnyumba talina mmere talina kyayina ate n'ogattako mumukuba kibooko ng'ate omulanga masiki nga ne masiki ogimanyi yagula 10 nga nezemwagaba ezammwe tezaamala n'omukuba kibooko ng'omulanga ekyo n'otakomaawo n'omukwata ogende omutwale mu kkooti omulamuzi nga tamuwaawo chansi yonna yakwogera wabula amwagala kitali ya myezi 3 olwa masiki ey'olukumi gy'atalina omukulembeze osobola okwerekereza osobola okufuna obulumi ku bantu b'otwala wadde ekintu kikunyigiriza kikunakuwazza obayambako obulwadde bagaanye n'otasalawo basiba mu nnaku gye balimu n'obasomesa omuzadde osobola okubaamu omutima ogwo ogwerekereza ozze ewaka abaana bo omwana muto omwana wa pittu naye omwana yasiza tivi ya 2.5 million olina obusobozi obukwata omwana n'omumenya omukono gw'omuzaala era omwana osobola omukuba ng'omaze mufumbira mazzi gookya omwana osobola omukuba ng'omusiba emikono tovunaanwa naye nabbi akugambye nti omuntu ow'ekitiibwa mu nsi y'oyo asonyiwa ng'alina obusobozi obukola n'alaba bulabi okutte mukyalawo n'omwami nga benda ozze 5:00 ez'ekiro muzikirikale nga yayingidde ne kanzu ye ali ne mukyalawo beegatta noga nti muzikiri yambala engoye toleka essimu yo twala fulaati yo kwata laputoopu muzikiri fuluma kati abadde agenda aggwerayo geeti ogiggala n'olaba essimu y'omuzikiri n'omugamba essimu n'essaawa obireseno n'ebintu byo n'olaba ng'akankanya nnyo atidde okudda gwe kennyini n'obikwata n'obiwa mutabani wo twala ebintu by'omutabuliiki agende
oyina obusobozi obwo alladhi idha qaddala ghafala, onyigiriziddwa bakozeko obulyaza amaanya, naye ensonga n'ogitunuulira ng'ogitwalanga mu mayina nga kikyonoonya, onoonya ikiramu minallah, onoonya Allah subhanahu wataala akwambaza ekyambalo kyatugambye ti nyina abantu mu nsi benjagala okuwa ekitiibwa be baliwa oyo singa bamukola ekintu. Nsonga n'alabandabye ekyo kimu. Yabuuza Allah ekyokubiri Musa alayhi salatu wassalaamu, n'amugamba nti Allah wange, nyina ekibuuzo kyange ekyokubiri gy'oli. Ebibuuzo ebyo Musa byamuweebwanga bantu. Yamugamba nti muntu ki mu nsi asinga okutya, nga gwe bobeera mu ggulu n'otunula mu nsi omanya ti ekitundu kyekisinga okukutya? Musa yali alowooza bo nga bali bannabbi nti Allah agenda bagamba nti ovyasemwe bannabbi. Yamugamba nti omuntu asinga okuntya mu nsi yoyambeeza ku lulimi nga tanneerabidde, nga situnuulidde bitiibwa bye kyalo kwali wadde ekikula kye. Gwobula omuntu mu nsi gwe mmanyiza asinga okuntya yoyambeeza ku lulimi nga tanneerabidde. Allah yuftara ala dhikri rabbi wala yayasu li khidmatihi wala yasamu li ghairihi. Omuntu okuwangaala awo nga owuli yenyina ekikulumiriza oyagala kwogerako ne Allah, n'omugamba bugambi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwata illa billah. Wayinsa eddakiika ntono noga naye Allah wange ali sinamuddamu, n'omuddamu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu lmulku walahu lhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay qadir. Obadde otambula oli furi noga naye ati Allah nzemu nemujjukira, noddayo hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yoyo omuntu mu nsi Allah gw'asinga okwagala. Musa yabuuza ekyokusatu, namugamba nti Allah wange, nyina ekibuuzo kyange ekyokusatu kyenjagala okubuuza. Abuuza Allah we, Abayisirayiri bali awo bayimiridde bawulira eddoboozi ly'omulezi waabwe Allah ayanukulaani? Kyenabagamba nti Abayisirayiri abo Allah yaboogerako mu Kulaani yagamba nti Abayisirayiri abo baana bange, ohuma abunaai bali baana bange, wa antum ahibbaai ate mmwe abasigadde muli mikwano gyange, nahnu abnaullah fe tuli baana ba Allah, nabo beewaana nebagamba mmwe abasigadde muli mikwano gya Allah fe tuli baana be. Kati Abayisirayiri baayina enkizo, baayina embeera zaabwe Allah ng'abasembeza nnyo kitagambika. Bwe baabuuza ebibuuzo ebyo baatuulaawo ne bayimirira awo. Musa abuuza Allah tebamulaba, Allah yanukula Musa nga ne ansa bagitwala, naye nga temulimu ansa wadde neki efe valinga Musa wadde abaali babuuzizza. Wabula ensi yonna ffenna tufiitinga oba tujabuzi mu ansa ezo. Kati abuuza Allah ekibuuzo ekyokusatu, namugamba nti Allah wange, muno mu nsi muntu ki asinga okuba omwenkanya, era muntu ki asinga okuba omulamuzi ow'okuntikko ng'oggyeeko gwe omulezi waffe? Naga nti omulamuzi w'okuntikko era omwenkanya mu nsi gwe nsinga okuwa ekitiibwa y'oyo nga singa alamula banne abalamuzi obwenkanya, bwe bukeera enkya ng'ensonga egudde mu maka ge oba egudde ku ye, naye bwe bamulamula n'ekyo oba naye asobola okweramula n'obwenkanya, yaga y'oyo omulamuzi mu nsi gwe nsinga okuwa ekitiibwa. Awo nno wali kalumanywera. Musa alayhi salatu wassalaamu, mujjukire ng'akyali e Misiri, yasunguwala n'akuba omupalasitayini oluyi ekikonde n'amutta. Musa bwe byayonooneka amawulire ne gajja ne bamugamba nti Musa bakutegere nti gwe wasse. Musa tiyalinda bye bagenda kulamula, Musa yadduka n'agenda e Madiyana. Musa yadduka n'agenda wa? Nagedema. Oyo nabbi wa Allah mulamba. Kati abuuza ekibuuzo akibuuza Allah, buli Allah bwamwanukudde, amuga nti omuntu mu nsi omulamuzi omwenkanya gwe nsinga okuwa ekitiibwa n'okwagala y'oyo alamula wakati w'abantu, nga singa ensonga naye eba egudde mu maka ge oba ewuwe, akkiriza ne bamulamula n'ekitabo oba ne yeeramuzisa n'ekyo ky'alamuza banne. Awali firimu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baba nu mahzum
Eye famire awava mukyala gubaita Khadija bintu Khuwairidi uyu mukyala we. Eye famire mwava banu Mahzum. Ero musajja gubaita Abdullah ibn Nawfal. Yejata wa Khadija omuto. Oyo yavayo nga nabbi bamunyize mu mpuku. Khadija nagenda amunyumiza nti ba wange waliwo ensonga bwe tine bwe yamutuuseeko taata kibaki namugamba yagenda kubeera nabbi ekyo kyali okumuusa kyali okugundi kyali okugundi nga Abdullah ibn Nawfal nabbi bali abalabako kati Abdullah ibn Nawfal bava mu famire ya babanu Mahzum kati omukyala nazala wombaka bali ku mukolo ogumu omukyala oyo najja yechoka ekikomo oba mu njogere nyangu tugamba yabba necklace nga bali ku mukolo najeeteeka mu lugoye munda waliwo akaana akamulaba bwava ku mukolo omukyalo yunga amaze okubba n'agenda akaana kayogera ebigambo nti abbye nze mumanyi tugende batwalewo baasubira wa mukyala kati bayita Zaid ibn Haritha balonda omuntu ali close ku famire y'omubaka ne balonda Zaid nga bamutuma ajje mangu ayogeraganye n'omubaka nti tugenda kuswala nazaala oba mukoddomi w'omubaka ava mu famire ya banu Mahzum yabbi ku mukolo Zaidi ajja mu maka g'omubaka amuwa amawulire ago nga baagala baleeta ekikome w'omubaka akizzeeyo mpola nga tetuswadde mawulire okutegeerekeka nti gundi yabbye nazaala w'omubaka nabbi yatunuulira Zaidi nga tannaba namugamba kigambo kyonna wuliye nabbi kye yamugamba Zaidi gw'ovuddeyo olwanirire erimu kuteeka lya Allah limenyebwe gwe batumye oveeyo olwanirire etteeka lya Allah limenyebwe Zaidi ng'atunudde bw'ati n'akankana namugamba nti law sarakatu Fatimatu bintu Muhammadi omuwala gw'enzaala gwe bayita Fatima aba kubanga yabbye laqata'tu yadaha mbadde ngenda mukwata mutemeko omukono Zaidi ddayo gambe nazaala wange yabbye ekikoma bwe mukwatako bwenti ngenda mujjako omukono nga Zaidi tanabana kuba ku kigambo kyayanjulira nabbi naye ekigambo kiyamuteerako kyenjagala owulire ekizibu yagamba nti innama ahlaka man kana qablakum bannammwe emabega emirembe gyasooka gyafanga bubi naye ng'ensonga lwaki Allah abakola bw'atyo idha saraka minuhum laziz owebbeeyi ow'ekitiibwa minisita oba MP bwe yabbanga oba n'agwa mu nsobi tarakuha oyitwaba nga amunyega ne faidha saraka minuhum laabda naye omunaku bwe yabbanga emabega eyo kaama alaihi lhaddi awalwe kkooti n'amateeka gaamukwatangako naye ekiro nga bajula okutuula kize mu mbeera yaffe eya bulijjo mubadde mukimanyi nti olwaleero batwala omuntu mu kkooti nga bamulanga kubba nkoko omulamuzi n'atamukkiriza kwewozaako n'amugamba agende eruzira emyaka 9 minisita ne bamumwogerako ku paliyamenti nti yabbye obuwumbi 8 naye minisita n'ayinaayina ensonga nebuliraawo mubadde mukimanyi nti essaawa eno omukyala gwe bayita Nabbanje yafuna ssente naye n'essaawa eno n'ogamba abantu nti buli ero setuwa abantu 6 kale bayimiriraawo batubulira abafuna ssente tebalabika naye ssente ze bamuwa zaali ntono oyo ne kkooti za wano zityo mmuyita ajja nnyonnyole naye ate obakkwatira bwe bati nga toyambadde masiki bakwagala mu kkooti ng'enseera ba kati nabbi akugamba nti emabegako ekyaleetera abantu okufa obubi owebbeeyi bwe yagwanga mu nsobi oyo nga buli omu tanyega naye omunaku atalina amuwogerera olwafunanga obuzibu nga bajula okkufiirako obadde okimanyi nti owa traffiki olwalira kukwata ku kkubo n'abuuza buli kintu nekyotalina ku mmotoka naye ng'anoonya waafunira omutwalo negenda wano mu kibuga genda kuwiriyamu genda nakasero emmotoka zitukulira mu kkubo wennyini notuka n'okkuba eŋŋombe eddakiika 6 ng'olaajana emmotoka ekuviira ofune w'oyita ng'abasirikale bayimiridde awo abaffe oluguudo olumanyiddwa nga oluguudo lweru n'ozikola ebbali ez'omukampala senguudo mubadde mukimanyi nti Jennifer Musisi yabeeranga mu Kampala wano naye ng'asobola okuwa oda abantu mbakankana bwe bati nibagamba nti Jennifer bali bwajja bw'ati agenda bajjawo Allah n'awa oda n'ayogera ekintu emyaka egiri mu 10 naye ng'abantu bagamba nti Katonda akole kyayagala ab'ebitiibwa omuntu yenna omulamuzi omwenkanya mu nsi y'oyo alamula wakati w'abantu ne basanyuka nga singa enkya naye aba agudde mu buzibu asanyuka n'okulamula kuba bamulamudde
Musa alayhi salatu wassalam Allah namuga nti nzo mulamuzi gwempe kitiwa yoyo bwaba naye alamula ensonga za makage azikola kyenkanyi n'ezirizi yalamudde bali ebyo abibuuza Allah subhanahu wa ta'ala ng'abayiza iri bali mu nseko amakulu baaleetanga ebibuuzo bwa Musa naye nga Allah abibaanukula buli lwa mukaaga yaumu sabuti lwe lunaku jjukira lwali lw'okusinza mujjukire bulungi nti olunaku olwayitibwanga yaumu sabuti ne umma yaffe eno yennyini yali egenda kubeera ku lunaku olwo nga tusaala ejjuma naye abayisirayiri olunaku luno olwokutaano balina ebyawongo ebyobushiriku bye baakolanga ku mayanja ne binyiiza Allah era olunaku baali balulinnya olw'ejjuma nga luyitibwa yaumul ghuruba yaumun ghuruba Allah erinnya n'aligaana n'atuwa lunaku tudde mudusaalirako lwe lunaku olw'ejjuma yaumun jumaa eryo linnya lituweebwa mulezi waffe Allah subhanahu wataala ng'atujja ku mbeera baganda baffe gye banyunyizangamu Allah ku jjumaa baakolanga ebyawunga obushiriku bwabwe bwe byaggwanga ku satade ne boolekera amasinzizo kati amasinzizo ago mwabangamu olumu ebibuuzo ebyo ng'abibabuuliza mu lujjudde mulezi waffe n'akola ki n'ayanukula byali ebibuuzo byali musanvu byebabuuza Allah subhanahu wataala mukkirize olw'obudde olwaleero tugenda kukoma ku bibuuzo biri bisatu ebibuuzo ebyo twaga tufunemu ekyokuyiga ffenna oba oli mukulembeze oba oli mu ssomero oba oli musawo musomesa oba oli musawo oba oli makaago genda ofune ekyokuyiga mu bintu ebyo oleme kulowooza nti kooli ssemaka omukazi bwanaabaako ekintu kyakoze ogenda kukolanga bwolowooza oteekwa okubanga ekyo kyolamudde ku mukazi muwala gwe baakuwa okuwasa ng'enkya singa ozaala omwana omuwala ne bamukola ekyo kyokola omukazi gwe wawasa naawe onaasanyuka nakyo mufulumya abakazi nga tebambadde n'omukuba n'omuteekaawo n'otandika okukwata engoye ze ez'omunda lumu ku lumu n'omugamba osula wammwe ensi yonna n'evaayo erabe mukazi wo ng'ali mu nnika nga bwe yazaalibwa era engoye n'ozumwa n'agenda bw'olaba ng'ekyo ky'olamudde omukazi omufulumya bw'otyo enkya singa bazza omwana wo nga bamugubye ng'ayambadde nnika nga kikunyumira kikole abasiraamu bangi mwemuli okwata ssente ggwe kennyini n'ogudira malaaya n'omuwa 50,000 muno covid gumulaba ssente ezaabula n'ogaana okukwata ssente oziteeka mu umma okubaako kye ziyambako oba okuyambako abafamireyo oba amakaago nino oddira malaaya omuntu gw'oyendako yakedde kuyo omalaga sayidi oli mwazinyi ŋŋenda kukwasa bw'otampa buyambi ofudde n'osalawo oweereza 5 gayambe tubasabye ssente za piki tugenda mu wiiki 3 muganya okutopingako 2,000,000 ekibuuzo ensonga eri gy'okoze singa Allah agireeta n'agikubikkulira bw'ati oli mumativu muyo ega nti omuntu ow'ekitiibwa mu nsi y'oyakola ekintu n'akisalawo nga naye nkya singa bakimukola bakimusalirawo otambula oseka otambula onyumiddwa ebibuuzo ebyo lyali ssomo ddene muleme kwesiba ku gavumenti ab'ebitiibwa mmwe abalina abaana strike zonna ze mulaba mu masomero nkwata mbi abaana omwana ogolodde ebigezo bye oba ogolodde pepa ye oba kitabo kye omwana n'afiirwa ennamba 4 omwana oyo gw'olaba ali myaka 18 si mwana muto n'omugamba ezo ennamba 4 olina kukibookoza 20 n'oteeka omwana mu lujjudde ng'abaana balaba n'omukuba kibooko 20 omwana olw'okuba nti naye emyaka gino myaka gyakwewulira tuna kye bayita tineja kuva ku 13 mpaka ku 19 myaka gyakwewulira yeewaaniramu banne mu kisulo eyo nagaze nja kusitula omusomesa kati oyagala omukubire mu lujjudde lwa bugolola bumeka buna omwana agamba nti ticca lunjagala nkulage ab'emmamba kye balinawo mu lujjudde era strike nnyingi ze muwulira mu masomero abaana okwekalakaasa bookyezza essomero bakutte emmere bagitutte mu woofiisi somero bakutte akawunga bakakasukira edmaster okugenda okulaba olumu nga handling ya nsonga yeeganye wajazaa'u sayi'a sayi'atu mithluha mumulowooza omwana kaabanga talina magezi mu ssomero alina kubeera ku miggo mwe amagezi gabagamba nti abasirikale abantu okuva mu kibuga baddeyo museveni gye bagamba okubeera beetaaga kuba gwe tokimanyi nti otinkuula enjuki eziwummudde abantu bali obukadde 40 gavumenti erina abasirikale 12,000,000 abantu abo nga bavuddeyo ne bagamba abafa baffe abanaawona tunaawona mubasobola wajazaa'u sayi'a sayi'atu mithluha mwamagezi gabagamba nti ekibi kivaawo na kibi
Kati Musa alayhi salatu wassalam ensonga zonna abayiza yidze bamuleta azibuza Allah abebitibwa byali byakuyiga jetuli. Mujjemu embeera z'okuwoolera eggwanga n'okubeera n'akasunguyira akakatakoma kayinza tulemesa jjana. Abasiraamu tunyugiriziddwa nnyo. Teriiyo ddiini mu Uganda wano ekaabye ku maziga. Mu gavumenti kumpi zonna naye obutengo ogitaddeko basinze kufa bubi na kunyigirizibwa nga ddiini ya Busiraamu. Naye mbakubiriza nga mbagamba nga mwagala tufune ekitiibwa temwesanga mu mbeera ya kuwoolera ggwanga. Ekiba kiyise nga mukigamba Allah ti Allahumma anta qadi Allah gwe mulamuzi. Bano abakulembeze abaliko balamula bulamu bwa leero naye tebagenda kulamula bulamu bwa nkomerero. Omulezi waffe tukusaba kino. Temwemanyiza nga kasunguyira, temwemanyiza nga kuwoolera ggwanga, kikendeeza ebitiibwa, kitta n'ejjana. Hayakumullah wa jazakumullahu khaira. Abatulaba era abatuwuliza abatugoberera twongera okubeebaza nti obubaka bwe twabagamba bwa kufuna ekidduka kyaffe sofa muyina we mutuuse. Ntegeddeko nti hafuwe yazze kati hafu ebulayo tesobola tulema biidhinihi taala. Ndi mugumu era nga ndi mukakafu, saba Allah subhanahu wa ta'ala ayongere oba gabirira noba kwatirako abaina ku busobozi mututopingira akasente ako ka milioni 2 mu mitwala ana tujeye ekyuma ekyo mu wiki nga 2 tutandika okukola emirimu gye twabagamba biidhinihi taala. Tusiima nnyo abaleeseeko kubeera nkakasa era zireeteddwa mmwe naye tubasaba mwongere okwenyiga tumaleyo sente ezo kubanga zikola mirimu gyammwe mufunemu naffe tufunemu. Hayakumullah wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.